ebyaddala ebituufu eggwanga lyaffe eriri bweriti, kubanga oli aba alina engeri, of course kopi twazifuna, naye ffe kitukakatako kulambika eggwanga obulungi nti oguddako ne bwe kuba kutambula nti kaakati bwe tuba bagenda eggulu oba embalala kubeerawo attendance, kaakati ffe abataabeereyo ku attendance tetujja kubeerako. Kati kiba kitegeeza ssente ezo bwe banaziteeka ku akawunti yaffe, omwezi oguddako accountability office eyo eba erina kuzitemako, kubanga ku attendance list tetujja kubeerako. Tetujja kubeerako. So kati kibeera automatic. Of course oluusi ng'omubaka bwe balwawo omwezi ogumu ne guyita ogwokubiri nga tebazigyeko, yinza ogamba kale kanzi withdrawing zitwaleyo, naye kiyina kubeera automatic. Yensonga lwaki tulina woofiisi namba? Yes, twategeere tutya nti obuwumbi buli butaano. Yes, newankubadde tebampita mu commission meetings, ntuula mu kizimbe kino, so information tugifuna. So soosi yange yampadde information yeeno nti obuwumbi butaano, naye nsomooza speaker oba omuntu yenna bw'aba takkaanya na figa nze gye njogedde batubuulire entuufu. Bagitubuulire nti ssennyonyi obuwumbi obutaano bwe yayogedde nedda si kituufu, actually buli musanvu tulindiridde. Kyo kikyamu bw'ogamba nti ogenda kusasanya obuwumbi butaano eggulu, obuwumbi butaano embalala, butaano embaale, butaano obulala wano mu central region, tolina ngeri gy'okinnyonnyola ne kikola amakulu eri abantu, tekikola makulu ago. So kyovudula batugamba nti kikyamu. State of the nation address tetwaliyo, naye ate ne tuteekamu response. Okusookera ddala twababuulira ki kye tutagenda kukola nti tujja kubeerayo, naye totujjaako right ya kubeera ne alternative state of the nation address. In fact eno si just kuddamu kizimbe ekipya. Obuzibu we buli era tugezaako kinoonyerezaako. Ekizimbe kya Parliament ekipya kyali kiyina kusukugwa 2019, ne bongezaayo emyaka ebiri, ne bongezaayo emirala, kati tukyali awo. Buli mwaka Parliament esaasaanya obuwumbi ku Kingdom, esaasaanya obuwumbi obulala ku Queen's Chambers n'awalala. Wetupangisa Parliament wepangisa ababaka okubeera n'ezi woofiisi n'abakozi. Ekyo tekyalibaddewo singa ekizimbe kya Parliament ekipya kyaggwa dda. Kati ekyo kikulaga nti okusookera ddala obuzibu bw'ekizimbe kya Parliament okuggwa si nti tewali ssente, kubanga waliwo obuwumbi Parliament bwekozesa okupangisa. Kakati kikulaga nti obuulyawo waliwo ekkubaani, omuntu bw'ateebereza nti waliwo ekkubaani wakati w'abannannyini bizimbe ebyo n'abakulu wano okulaba nti ekizimbe ekyo tekiggwa, bali basigale nga bali mu bizinesi. Omuntu oyo toyinza munenya bw'alowooza bw'atyo, kubanga ekizimbe bwe kiggwa nga tetukyapangisa eri oli aba takyalina bizinesi, kati oba oliawo nabo balina emizannyo gye bazannya okulaba nti embeera esigalawo bwetyo tewali kyamaanyi kigenda maaso, naye nga tusaasaanya obuwumbi eri so tuyinza kugamba nti tewali ssente. Omuntu yali kitegedde nti kale tewali ssente, ekizimbe kiruddewo okuggwa, naye ate buli mwaka osaasaanya obuwumbi okupangisa yonna gye tupangisa. Kati ndowooza n'omwana omuto aba akiraba nti wano oteekwa okubanga waliwo omuzannyo ogutategeerekeka.